Kugamba. Emyezi egiyise, kanisa ya St. Stephen's Buwaga Church of Uganda ngekulembeddwa mu mubuulizi wayo Reverend Thomas Herbert Buyondo. Bachelors at Delta TV mu mpiro gw'omukwano wabula olwaleero mubuulizi ono amaliriza emirimu gye ku kanisa eno. Oluvannyuma lw'empaka z'emiruka zategese mu mupiira gwa Kaasa Mmeeme wakati wa Bukemba ne Nalusugga ku kisaawe Buwaga. Oluvannyuma lw'omupiira okuggweera mu maliri ga 0-0. Bano basimulaganye penalty era gye biggweredde nga Nalusugga evuddewo n'ekikopo ssaako seddume w'embuzi. Bwe tufunye Captain we Nalusugga ono asimye emirimu gy'omubuulizi ono era n'atutegeeza nga bwe bagenda mu musu bw'ennyo olw'ebyo byabakoledde n'atuwulira ne bye bafunye mu mpaka zino. Tusiima nnyo omubuulizi waffe ono we Buwaga olw'okubanga abadde musajja mulungi nnyo. Tubadde tumwagala nnyo era Mukama gy'alaze amuwa omukisa. Tuyemu okwegatta, tubadde tubagamba tufuusa ab'emikwano abamu, tumanyikidde tutegedde abeeri abeeri ne twetegeera ne tufunamu ebigambo bya Mukama kwegamba okutwaliza awamu tonamente ne tukoze bulungi. Tetulese kye kimu tusigadde tufunyemu okukwatagana ebigambo bya Mukama Katonda kubaira tonamente ebadde ya chaji. Douglas Jumba nga muzanyi mu ttiimu y'e Bukemba. Asimye kanisa amaanyi geetaddemu okutumbula ebitone byabwe mu bbanga omusumba ono lyamazeewo. Eno tonamenti etuyambidde ddala ffe ng'abazanyi era ng'abalenzi b'oku kitundu okwongera okutumbula ebitone era mubuuzi abadde atandise okusigira ddala ekifaananyi kyetodize tugoberera n'okwessaamu okufuuka ab'enjawulo. Tonamenti egenze bulungi wadde kale tuvuddeko naye okusinziira ku kituuseewo abazanyi baffe bataddemu amaanyi era bakyasobola ddala okukyusiza mu maaso okusinziira ku mubuuzi ky'aleseewo. Era nga twebaze ekkanisa amaanyi geetaddemu n'enteekateeka eno gikola okwongera okutumbula ebitone mu kitundu kyaffe n'okutufuula ab'enjawulo. Kyera kino tekiri tuva ku bwongo tulikeeranga ku makya nga twongerako obwongezi. Reverend Thomas Herbert Buyondo atubuulidde ekigendererwa kye eky'okutegeka empaka zino n'asiima n'enkolagana gy'abadde ataddewo n'abatuuze b'e Buwaga. Najja okuweereza Katonda nisinkana abavubuka era n'etandika embeera y'okubasitulako okwongera ku bitone byabwe. Tegese tonamenti eno okumala emyaka ena. Tukidde essaawa eno twetugaziye nga ttiimu ezaali ettaano tuyingidde mu ttiimu 10. Avubuka bano twaga kubayamba kulinnyisa kitone kyabwe beeyongereyo. Era tulina omukisa nti abamu ku bazannyi abali wano baafunye ababatwala okuzannya mu kiraabu ez'enjawulo. Ngenda basubwa nnyo nti kubanga ndi mukadde kange akasembayo okubasiibula mwenna nti bannabuwagga mwondeze bungi abavubuka mwenna mubadde balungi. Ono akubiriza abakulembeze okukwasizaako abavubuka ku bitone byabwe n'asiima ne Delta TV kye bayambyeko okutuusa obubaka bwabwe. Suubira okuba nti omwaka ogujja tubadde za ggombolola yonna ey'ebusukuma naye tusaba Katonda atukkirizise okukola obulungi abaana abasize mu bigere nadde bannabyamizannyo okubongerezaako. Nkubiriza bannaffe abali eyo bonna muwagire abavubuka mu mirimu gyabwe nadde mu bitone beyongeye okweyo obulungi. Nebaza nnyo minywanyi gyange Delta TV tukole muli b'amaanyi era nkakasa nti ne wano mwongedde okulaga amaanyi. Ibrahim Sebunya, Delta TV ya Masukuru.